Neesiimye okubeerako nammwe. Eno ya lipoota y'embeera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kizanzula ku embeera y'obudde. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunya ekifaananyi kya Ssemugenze ekikubiddwa ku Ssemazinga Africa, kiraga empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva mu bira by'e Congo okudda mu ggwanga lyaffe. Kw'ogatta n'obutonde obw'ennyanja Nalubaale y'ensonga lwaki enkuba etonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Wabula enkya ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Masaka ne Kampala. Mubende ne Nakasongola tusuubira kusana okwaka nga bakubakubamu, ne Buvanjuba naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba e Jinja ne Toro. Yo Soroti tusuubira kusana okwaka nga bakubakubamu. Bugwanjuba tusuubira kusana okwaka nga bwekakubakubamu. Bukiikakkono nayo tusuubirayo ekire ky'enkuba e Gulu. Kotido, Moroto, Lira yo tusuubirayo akusana okwaka nga bakubakubamu. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 28 e Nakasongola ne Mubende. Masaka ne Kampala 27. Buvanjuba tusuubirayo enkuba okutonnya ne degrees 28. Bugwanjuba yo tusuubirayo akusana okwaka nga bakubakubamu ku degrees 30 e Kasese. Mbalala 29, Kabaale 25. Yo Masindi egenda kubeera ku degrees 28. Bukiikakkono tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 28. Ebyebunaayira tusuubirayo enkuba okutonnya e Nairobi ku degrees 27. Dubai tusuubirayo akusana okwaka ku degrees 37. Yo London tusuubirayo ekiddedde ne degrees 21. Ne Cairo tusuubirayo akusana okwaka nga kubakubamu ku degrees 34. Ebisobodde batuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga ekizanzula ku by'embeera y'obudde. Sigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.